Omulundi ogwasemba okulabikako akulira ekitongole ekivunaanyizibwa ku mutindo gw'ebintu mu ggwanga ekya Uganda National Bureau of Standards Livingstone Ebiru yaleetebwa mu kkooti e Kololo oluvannyuma lw'ono okwewaayo mu mikono gya kaliisoliiso wa gavumenti ku bigambibwa nti yawaayo ekyoja mu miro kya bukadde 100 eri Charles Maseruka okuzza obujja endagaano ye nga ssenkulu wa UNBS nga bino byonna yabitegeeza akakiiko akalondola ensimbi ez'omuwoomusolo akakosase wadde ng'ono yatwalibwa mu kkooti ewozesa abalyake n'abakenuzi teyasomebwa musango gwonna era omulamuzi wa kkooti esookerwako John Asiro n'amulagira olwaleero okulabikako mu kkooti wadde nga n'olwaleero talabiseeko. Pulida wa Mwami David Livingstone Ebiru yajja ku offices zaffe za kaliisoliiso ne bamuwa ebbaluwa ya Mwami David Livingstone ng'emuyita mu kkooti. Bannamateeka okuva mu yafeesi ya kaliisoliiso wa gavumenti nga bakulembeddwa mu Rogers Kinobe ategeezezza ng'avunaanibwa Ebiru bwe baamutegeeza nga bamuwandiikira mu butongole wabula bannamateeka ba Ebiru nga bakulembeddwa mu Paul Mugoya Wanyoto bategeezezza nga bwe baalemererwa okutuusa obubaka ku muntu waabwe. Funa ebbaluwa ezo n'atuwa n'ebbaluwa za bail documents kola olunaku lwa leero Mwami David Livingstone Ebiru talabiseeko mu kkooti naye pulida we Mwami Paul Mugoya Wanyoto azze mu kkooti n'ategeeza kkooti nti ebbaluwa teyagiwa Mwami David Livingstone Ebiru olw'ensonga nti takola ku weekend. Kino kitabudde omulamuzi John Asiro n'ategeeza nti ku mulembe guno omuntu yenna asobola okufuna obubaka mu nkola ez'enjawulo n'agamba nti ono alina okukwatibwa aleetebwe mu kkooti ku mpaka. Olw'eggulo bwabadde budde butono nnyo okuwa ebbaluwa eyo ewa client we Mwami David Livingstone Ebiru. Kkooti tekkiriziganyizza na kyayogedde era neeragira poliisi emukwate emuleete mu kkooti. Ebiru Livingstone yategeeza akakiiko akakosase nga bwe yawa Charles Maseruka ensimbi obukadde 100 okusigaza ekifo kye mu UNBS era omulamuzi amulagidde alabikeko nga 31 omwezi guno. Omulangira Junju Moses yakusakidde eggulire lino ku kkooti amalindirire.